Eyo nga tuvuddeyo tuteekateeka okusiibula omwaka 2022 naye katulabe mikwano gyaffe abatuvudde ku maaso mu mwaka guno. Omwaka 2022 tegubadde mwangu gututte abanene era leero mu mboozi ezifundikira omwaka katunokoleyo abamu ku bo. Asooka ye Profesa Emmanuel Tumusime Mutebire eyali gavana wa banki enkulu eya Uganda yafanga 23 January 2022 mu ddwaliro e Nairobi mu ggwanga erya Kenya gye yamala ssabbiiti 3. Yafiira ku myaka 72 nga bagamba ekirwadde kya sukaali kye kyamutta era President Yoweri Kaguta Museveni ye yamubika n'amusiima okulambika ebyenfuna by'eggwanga. Profesa Mutebire yaziikibwa e Kabale mu bugwanjuba obw'eggwanga. Ye yali gavana wa banki enkulu okumala emyaka 2 era ye yakola okulambika ebyenfuna bya Uganda okuva mu myaka gya 1970 ne 1980 we byali bikonedde. Jacobo Lokoli Olanya eyali omukubiriza wa Parliament yafiira mu Seattle, America nga 2 March 2022 munnamateeka eyakuguka mu byobulimi obukola amagoba nga yafiira ku myaka 53. Ekirwadde kya kookolo kyamulumira ebbanga era ye yali omukubiriza wa Parliament ey'omulundi ogw'e11 obuvunaanyizibwa bwe yamalako emyezi 9 n'ennaku 24. Akalulu ke yalimu ne yali mukama we Rebecca Kadaga nga 24 May akamuleeta ku bwa sipiika kali kandasi Olanya nakawangula. Jeno Eri Tumwine yafa 25 August 2022 mu ggwanga erya Kenya mu kibuga Nairobi ku myaka 68. Yali omu ku batandika olutalo olwaleeta gavumenti ya NRM mu buyinza mu January wa 1986 nga yafa kansa. Adui akija sisi tuko tayari. Jeno Tumwine yali aweereza mu bifo ebiwerako mu magye aga UPDF ne mu gavumenti nga minisita. Dr. Paul Kawanga Semwogerere eyaliko Senkagale wa Democratic Party DP yafanga 18 Novemba n'aziikibwa Enkumba ku myaka 9. Yafiira mu makage e Rubaga era yali yannyuka dda ebyobufuzi nga yakulembera DP mu myaka gya 1980 n'agiyisa mu muyaga ogw'ebyobufuzi n'akolerako ne mu gavumenti ya movement. Dr. Semwogerere yavuganya ne Yoweri Kaguta Museveni mu kulonda okwabona mu 1996 n'akwata ekifo kya 2 n'obululu akakadde kamu mu emitwalo 41 mu kakaaga mu 1939 ku balonzi obukadde 8 mu emitwalo 49 mu 12 mu 15 ab'ewandiisa.